Okay, kale, only girl ke kayimba kashiba akali latest. Naye ataina wakaja akali ku coming soon. Chibaita tonsobola. Yatugambia o talent overrated versus talent what underrated. So chino chira ganti probably bato yeye ajikiriza. Tajikiriza nga mbigambo, but definitely we know this is going to happen. So tulinze tulabe chinavayo, oba goli team Cindy, oboli team Shiba. At the end of the day, we're going to call a sente. So, kalifababi tunako muange, ndala tulinze, tulave. Musically, I think chiba yamba. Because it's how we know, tuwa gira kubintu binji mu music, but you can't miss out this. You know, so, okay, kayimba ke ate, akari kukaming soon, baka ita tonsovola. So, ya tusampoli nze mwona gamba, anytime soon, anytime from now, koka genda kujaka. Kati faba wagize tugo inge wa, bana ye tugo inge wa. Muriao, mulaba birabe, obonte gera. So kwa tu sampling emu komu, tonsobolo ye, ariku coming soon. Katiku tosobola, tosobola kumumenya, tosobola. Choli no manyanti ye ya kola, simanyika setani mungu ya vikola. But anyway, just dance in a while, achakala na zinywa. Sekudebuda ye ya zekolera, tomulonda kube yo kila sitajimanyi. Okay. Hey, tosobola akoke kayimba kati akaja. Anytime kagena kubanga katonya. Erawe kana katonya bwe kati wanokuchiri kitya ogendo soko kukalabira. So inkusaba busabi jibere ko every now and then olindire chigendo kubanga chija ne bwentu bwenkomyo mkana kasera. Nyongera bongeze kubeba zamwe nabatu ekumideko ne mbajukiza temwera bila bavuka banji nyombera yone munonye emirimu kano kanka iseo banange. Mubera yone munonye emirimu banji kumwengo nonya echo kologa mba banaye nkoze ntya. Ebisere bisingo bere no gamba ntinzo gujja gwengendo kukola kati mfunide opportunity weri. Teri ko buyigirize. Wabula chiri eri gwe kubera muka abuntu na kumanya chakola kati uliriza bino wamanga. Aba MG Cosmetics ganono maduka agatunda ya cosmetics batunda ebizigo omuli sabuni. Bulicho inzo looza kecha cosmetics atiranga batunda nengoye. Wabula bakola branches mu bitundu bingi ebyenja wulo ngojeko mu Kampala wakati mu town wakati wabula baina ebitundu ebirala ebyesuddeji batadde branches era betaga bakozi kati gwa manyi nti osobola okukeera ngo ino obuvunaanyizibwa obukeera ngo osobola okutuhandling obulungi ba customer oyina customer care ngo osobola okwata obulungi kye bayita sente ompuliriza bulungi mukwano ngo osobola okuba nti wetaaga omulimu essaawa eno enamba esimu eno giwandiike kubako nga nsonga za mulimu obonte gedde ba MG Cosmetics abatunda cosmetics byonna bigwa mutulubeeryo ate abatunda nengoye baina branches nyingi nyoze batonzeewo mu bitundu ebya Kampala ate n'okusukkako mu Kampala ebitundu ebyesudde walala so banoonya abakozi abasobola okukola mu maduuka ago enamba esimu kwogenda okuyita yeeno eri noti 752 8813 njidamu note 752 8813 kuba ku namba esimu iyo ate nawe asobola kuyita ku MTN enamba yeno eri note 752 8815 eri 0 7 3 18 75805 kuba ku namba esimu iyo ofuna omulimu temununyoma mirimu bannaaye. Otandikira awo ate n'olanda n'ofuna ekirala. Mukama baku blessing dawo. Kale, nga bwe nabasuubiza nti bingi nnyo ebigenda maaso mu nsi, tuva katono nnyo mu nsi kate ya music n'embazza katono nnyo mu bulamu obw'ensi mwe tutambulira. So kano ke nkuleetedde k'omukyala gwe mbadde nkusuubiza okulaga. Bano nno bannaffe bobe aba tribes ez'enjawulo, even different cultures ng'oggyeko wano e Uganda, abannaffe tulabeeko ababeera e Mogadishu, ababeera mu different countries naye nga bapracticinga cultures bwe zityo abafaanako abakalamo abantu febe tuita abengulu mu Uganda ejo ni tribes endala ezikola ebyo bye bakola so mpa ku video eyo boboji na abantu bange bagirabeko omchala yoyo entula yawe yoyo terika gamba kati awateka teka nga bono gamba kawunga obateka teka eche misana obateka teka chagulo awonze nawe kati wetegereze awa amazzi agakwata na agateka mu kamwa aino kusoka na gagendo koze sa okunaba mungalo. Na ye eche unisa tadeo genka na chikubanga manji. Eyo rutu ye sosa wanze kwa anaba angalo kuteka teka chami sana. Na za gadako wete gereze. Bagate. Oh my God. Agoge njini gakoze sa okuteka mu.
wari wagendo goyeza rakwa kiri kyesitaza saga akibalaga nnyo ekyo kute amaloso gateka muchi mukawunga kokola ba erabo amaliriza akakwata nakagoya goya olunate kateka nga malizo kunaba engalo era bisere bisinga waro ne video zenze mbalaga koko nga akwata gamazi genyini gatadde mukamwa genyini gakweso kunaza obabo abaina wabana waka nabanaza mu face kate kyebuzibwa buno busigala mukamwa okakasote ante mujjide mu malusu okakasote ante sina chindi goge nyini malusu obo ntegeera kati awamaliriza agenda yuwa mulieri ne kati ekiddaka osagala kibalaka kubanga inayo chikambwe muko inti wadirela na agaza mukama au asigala bwa wanda muko nga samukawunga obo ntegeera nedda abantu baferia wali mufune chenza ne sawe no lusi banga madano yitiriza oluso tulaganye ebigira na ye abantu bwe batu babeerayo mu nsi era bye bimuko ebyo byetaago kubanga okulaki byetaago kubanga omanya imagine mukama omwebaza aliokangana akutondera gye bakuzaalira oba ntegerekese nti njere nganga ne katona nkwebaza okuba nti bwe wa yes olusi twejjusa mu bulamu n'ogamba I wish singama nange alesi yanange banzaako wanalesi yamunaye nange n'ojja n'ogaa katona naye nkubulire mukama oliokangana ontondera gye wantondera kubanga some cultures I don't know yes oba kulanda no gweyo era wandi wado practicing that kind of culture na ye esawe no nti olijoli chomanyi che kirala katugetebereza nge sawe no bwembaka ngeze wakugabanyiza kumazza go kunywa nti ndi wadde mboso kanente yako mukamwa ne nku wako muchibatu ayenno si nti no chakola si kufuja mazzi wabula kuwanda chibabanga bantu banafaba mu basi na wanda akalusu eva nayi mu kisusa kansoke nkange mu bwenti nkomewo nevidala tobako. Fire bash.